إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أولغان بيتي وبارك الله فيكم لبني نزويتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بارك الله فيكم نعم أولغان بيتي والوالد نيني تغيان دماسو بإذن الله تبارك وتعالى nokulaba al-usul athalatha nayenga tuli mukulaba lunakulwa nkomerero biidhnillahi tabaraka wa taala tuzze tulabe mabegedi yonna obonero bonakulwa nkomerero twabulaba ne tuyingira mu nkomerero biidhnillahi tabaraka wa taala era nga darusi yaffe wedde biidhnillahi azza wa jalla mu nsonga zino twalaba kugamu kumanya golunakulwa nkomerero biidhnillahi tabaraka wa taala abulugano bitiibwa twayogerako kufuuyibwamu kw'engombe tingombe egenda kufuuyibwamu biidhnillahi tabaraka wa taala tetugamba nti enfuuwa mulimu abalama bagamba nti enfuuwa z'engombe zigenda kubeera bbiri abalala bagamba zigenda kubeera ssatu ali muhimu nti engombe egenda kufuuyibwamu biidhnillahi tabaraka wa taala era nafkhatu alba'ath okufuuwa kw'engombe okw'okuzuukira n'okwokufa n'okwokunyeenya ensi byonna ali muhimu nti bigenda kubeera nga bibeerawo nga Allah subhanahu wa ta'ala atuusizza akaseera k'okugyawo ensi n'eggulu wala hawla wala quwwata illa billah. Allah azza wa jalla agenda kulagira malayika ekitiibwa gitwala bagita Israfil Allah gyagenda okulagira tabaraka wa ta'ala okubeera nga mwana wattu efuwamu mu ngombe wala hawla wala quwwata illa billah. Engombe eyo abulugano bitiibwa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan yeetegese bulungi nnyo okuva Allah lye yagitonda tabaraka wa ta'ala eri mu kwetegeka eri mu kutega matu eri mu kutunula tetemyangako ewuliriza ya hawla wala quwwata illa billah erinda bulinzi Allah lwagiragira tabaraka wa ta'ala tikati fuwa efumwe mu ngombe so wakitiibwa Allah abeere nga atussako okusaasira kwe n'obukumi bwe mu mbeera ezo Allah tabaraka wa ta'ala. Era mbaka kyagamba sallallahu alayhi wasallam agamba nti kaifa an'am wa qad iltaqama sahibu alqarni alqarna wa hana jabhatahu wa asgha sam'ahu yantadhiru mata yu'mar. Agamba nti neyagala ntya zinate mu kweyagala ensi n'entwalira ebiseera zinate mu kweyagala nga وقد التقم صاحب القرن القرن غننيني كفوا من ngombe engombe yagiteka ddamu kamwa alinda bulinzi wahana jabhatahu nabiranga mwana wattu ekyenye kye kyonna nga kugamba atunudde butunuzi bwati tatemya wa asgha sam'ahu natega amatuge eri Allah tabaraka wa ta'ala amasuge golekedde eri Allah azza wa jalla alinda bulinzi yantadhiru alinda mata yu'mar alagirwa Allah bamulagira tabaraka wa ta'ala katifuwamu ngafuwa mu ngombe wala hawla wala quwwata illa billah. Allah tabaraka wa ta'ala agenda kulagira Israfil eyekitiibwa binafkhi fi suri okufuwa mu ngombe okwo okugenda okunyenya ensi yonna n'okukyusa ensi yonna wala hawla wala quwwata illa billah.
Allah gamba azza wa jalla musalatu namli aya ya 8 mu musanvu Allah gamba wa yawma yunfakhu fi suri fafazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atawhu dakhilin. Allah gamba turunaku engomero genda okufuyibwamu nga Allah ragidde tabaraka wa taala Israfila kufuwa mu ngombe. Allah gamba tibwerifu wa mu mulundi ogusooka fafazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Ebitonde byonna biri mu ggulu, ebitonde byonna biri wansi bigenda kufuna okutya n'okwekanga kw'emitima n'okunakola kw'emitima. Emitima gigenda kudda waggulu wa kullun atawhu dakhirin. Bonna ebitonde biri mu ggulu n'ebiri mu nsi byonna bigenda kujja eri Allah tabaraka wa ta'ala nga byonna binyoomofu nga bikakkamu nga bikendeevu. Byonna Allah byatonda tabaraka wa ta'ala. Tulina abakulembeze, tulina bakabaka, tulina abasirikale, tulina abantu ababika ebyawaggulu ne bonna kasa Allah azza wa jalla liragira kufumu kw'engombe bigenda kujjanga dakhirin nga byonna bikakka mu bya wansi binyoomofu eri Allah tabaraka wa ta'ala. Olugendo bwitibwa okufuwa mwoko allati tughayyiru ma'alima al-kawn bila istithna. Kufuwa mwoko kugenda kukyusa ensi yonna, kugenda kukyusa igenda kutandika yo kukyusa ensi neggulu lya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hawla wala quwwata illa billah. Mutufu embera zigenda kubeera nga nkaawo abakkiriza Allah nabagamba tagenda kubeera nga abajjewo enkomerero eyimirirawo ku bantu ababi, ku bantu abakafiri, ku bantu abashiriku. Enkomerero kwegenda okubeera nga eyimirira Allah kwagenda ogiyimiriza tabaraka wa ta'ala. Naye okuwonya embeera nzibu nnyo ensi etandise okukankana. Allah agamba tabaraka wa ta'ala ya ayuha nnasu ttaquu rabbakum inna zalzalata as-saa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin 'adhab Allahi shadid. Allah gamba tabange mu abantu mwenna ittaquu rabbakum muti Allah wa tabaraka wa ta'ala, muti Allah mulezi wa tabaraka wa ta'ala. Inna zalzalata as-saa'ati shay'un 'azim. Mazime sawa yokankanizwa kwensi enso kankana shay'un 'azim yawm al-qiyamah ngobudde butuse obukwimirira masuga Allah tabaraka wa ta'ala. Nsonga nene, nsonga ya kitiibwa, nsonga mpanvu, nsonga si ya kuzanya. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at. Onaku logenda okulaba ng'ekintu ekizadde ekintu nga kikireseewo, kikiragajjalidde, kikyerabidde, kitambudde kigenze. Embeera nzibu nnyo. Embeera zino Allah zitumiza tujjemu ebyokuyiga era tulabe zigenda kubeera zitya. Allah gamba ati watada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Nekina olubuto lwonna kigenda duzaala. Watara nnasa sukara. Ogenda kulaba nga abantu bonna batamidde. Wama hum bisukara. Naye nga bagenda kwetabidde nti banywedde myenge. Walakinna adhaba Allahi shadid. Wabula bibonezo bya Allah tabaraka wa ta'ala ebinene. Abuluganda bibitibwa hadhihi zalzala shay'un 'azim. Mazima ddala okunyenyezebwa kuno nsonga nene wa amrun kabir, nsonga nene wa khatbun jalil, nsonga nene wa tariqul mufzi', nsonga nene enakuwaza, nsonga nene etiisa, nsonga nene omitima gigenda kandula emitima. Wala hawla wala quwwata illa billah. Mudufu wetegereze ti anna umman mazime kintu mama tansa radi'aha agenda kwerabira omwana gwayonsa mu buli bika bya bitonde byonna. Abantu ebisolo ebiwuka buli kimu kizadde kigenda kukyerabira. Wala hawla wala quwwata illa billah. Kigenda kubeera nga kikyerabira, kikisuule, kitambule, kigenderwa ki kulwembeera ekigenda kubeera nga bweziri. Wa min al-faz'i alladhi tamlikuha ma tarahu wa tushahiduhu. Lwaki lwembeera kigenda kubeera nga kiraba era okubeeramu. Fataraha tashtaghil lihawli ma tara an ahabbi an-nasi ilayha. Mutufu kulembere zigenda okubeerawo oli kulaba nga ekitonde kigenda kulekawo ekintu kyekisinga okwagala. Ekitonde ekitosinga okwagala kintu kyekizadde. Naye Allah agamba kigenda kirekawo. Era Allah tukubira ebyokulabirako bino tumanye biki bigenda okubeerawo. Naye kigenda kukirekawo. Allahu akbar. Ekintu ekisinga okusaasira ekintu ye mama w'omuntu ng'abadde yakazaala mu buli miteeko gya bitonde byonna. Bw'abeera omuntu gwasinga okusaasira mu kaseera omukyala wazaalira ezzadde lye omwana we gwabasinga okusaasira, gwabasinga okwagala. Kyova olaba nti amubeera mu kifuba ebbanga lyonna. Amubeera mu kifuba ebbanga lyonna. Nekiba kisolo wadde nte ng'ogiraba ye yakazaala
oba embuzi yakazaala oba kiwuka kyakazaala obwana bwakyo bukibeera wano mu kikondolo kyakyo naye Allah agamba tabaraka wa taala nti bintu ebyo byonna bigera kubeera nga birekawo ebintu byabwe bibizadde Allah agamba nti watadau kullu dhati hamlin hamlaha tasqutu almar'atu janinuha wa tasqutu almar'atu janinuha fi batniha olubuto lugenda kuva mu buvi lugenda kuvamu ekikyala kyonna ekiri lubuto akaseera ako kigenda kuluzaala olwaki olw'embeera zigenda okubeerawo olw'embeera zigenda okubeera nga nkawu ddala wala hawla la quwwata illa billah wazalzal okunyeenya okwo alinga musisi anyeenya ensi ebintu bitabuse mutuufu bigenda kuleetera okubeera nga emitima nga gitya emitima gitandisa okukaaba bantu batandisa okulabako ku bintu ddala bibaali banga buwulira ku bintu ddala bibaali nga tebabirowooza mu kaseera ko kennyini ensi enkankana eggulu libwatuka eggulu lyeyasaayasa bipapajjo bigweri wanujumu azlamat emunyenye zonna zizikidde tezikyayaka wantafa dawuha nga ekitangaala kyazo nga kigenze waraha nuruha ekitangaala nga kigenze ekyamunyenye n'enjuba yennyini ng'ezikidde enjuba ng'ezikidde ekitangaala ky'enjuba nga kigenze mwana wattu n'ebisolo byennyini omuddu bye tubadde tutya ensolo enkambwe ebbanga lyonna lyobadde nga odduka tosobola kgenda we ziri empologoma engo ensolo enkambwe zonna omuddu ziyandikidde kuno ku nsi zonna mwana wattu zigenda kubeera nga zikuŋŋaanyizibwa wamu zonna nga zitidde zigenda eri kubalibwa zigenda mu bbaliro والعشار والنوق التي كانت من أغلى ما يتملكه العربي mwana wattu na eŋŋamiya ez'amawako eŋŋamiya eza buli kika emaali abantu gye bali basinga okubeera nga babeera nayo ng'emaali y'ebbeeyi nga walomba warabu n'emaali endala yonna omuntu gyandibadde nayo mwana wattu agenda kubeera nga tagenda kutunula gyeri tagenda kubifaako eby'emaali wabula ali ku kimu kyonna kyakugenda eri Allah subhanahu wa ta'ala la hawla wala quwwata illa billah amayanja ennyanja ensulo emigga gyonna amazzi gonna ageetoolodde ettaka gonna agatwetoolodde tahawalat ila humamin min annaari gagenda kubeera nga gakyusibwa nga gagenda kutandika kwaka bwasi ojugire nti ebitundu by'amazzi bye bisinga obunene okusinga eby'ettaka twetooloddwa mu mazzi buli woolimanya tuwetooloddwa mu mazzi nyanja nsulo nzizi naye Allah subhanahu wa ta'ala agenda zifuula nga mwana wattu nga muliro ogusammuka تقذف المياه على سطح الأرض بنيران لا يعلم حقيقتها إلا الله سبحانه وتعالى إنيانجا amazigo nawe gali gagenda kubeera nga gatandika okusammula amazzi ago nenga gasammula muliro kuno ku nsi Allah yamanyi omuliro ogwo agenda gukola atya era ennyanja ezo zigenda kubeera nga zibumbujja zitya wala hawla wala quwwata illa billah ogenda kulaba ensozi zonna ezibadde nnene kuno ku nsi nga zonna ziri ku ttaka zifuuse ttaka tadukku fil ardi dakkan zigenda kwekuba ku ttaka olwekuba bal watansifu man ala wajhi al-ardi nasfa zigenda kusaanyawo byonna bizikanga ku nsi olusaanyawo teberezaamu olusozi nga bw'olumanyi luvudde waggulu lwekubye ku nsi ebitonde ebiri awo wansi olusozi we lugudde awo luza bigenda kubeera bitya yona Allah subhanahu wa ta'ala anti enkomerero eyimiriddewo abantu kuyimirira mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ogenda okuziraba ensozi zonna nga kal ihni al-manfush oba ogenda kulaba nga ziringa pambo musunsule zonna zibuuka bubuusi waggulu zekuba wansi zifuuka ttaka kwegamba bintu bitabuse Allah wekitiibwa tabaraka wa ta'ala tusaba abeere nga atutaasa embeera ezo barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan embeera z'abaluganda b'ebitiibwa tuddeyo mu sura za Allah tabaraka wa ta'ala tuddeyo mu Qur'ani y'ekitiibwa tulewe embeera ezo Allah agenda kuzoogerako atya الله زوجر كاتب تبارك وتعالى جينا مسند الإمام أحمد نسنن الترمذي بسند صحيح بإذن الله تبارك وتعالى من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أنه صلى الله عليه وسلم قال مزمون بك يا جنب صلى الله عليه وسلم رمت من سره أن ينظر إلى يوم القيامة كأنه رأي العين فليقرأ إذا الشمس كورت وإذا السماء انفطرت وإذا السماء انشقت ومبك يا جنب تينا sansidda yenna ayagala yenna atwala mutawaana okwagala okumanya yenna gwe kisansa
okulaba an yanzura ila yawm alqiyama arabo nakulwe enkomerero ka annahu ra'yu aynin ngaringa lulabira dilanti kati lutuse falyaqra kirunja asome idha shamsu kuwirat agariko musalatul takwir ajisome wa idha as-samaa'u fatarat agariko musalatul infitar ajisome wa idha as-samaa'u shaqqat agariko musalatul inshiqaq ajisome ajja kulabira dalanga ojja kulaba ngolingaro nokunonkomero lwenyini tuno olabira dala engeri Allah subhanahu wa ta'ala jalambika mu ensonga zino era jayogera ensonga zino ombaka atugambye tiyenna yagala bwekisansa okutunulira onakunonkomerero ngalinga lulaba bwati n'amaaso genga bwe kati lutuse kuye asome idha shamsu kuwirat agenda asome suratul takwir asome suratul infitar asome suratul inshiqaq ajja kusanga ensonga zino Allah agamba tabaraka wa ta'ala twegendereze Allah kyagamba subhanahu wa ta'ala musatu takwir Allah agamba idha shamsu kuwirat wa idha an-nujumu inkadarat wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-'isharu 'uttilat wa idha al-wuhushu hushirat wa idha al-biharu sujjirat wa idha an-nufusu zuwijat wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat ولا حول ولا قوة إلا بالله الله قمت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء قشطت وإذا الجحيم سعرت إلى آخر السورة الكريمة الله قمت إذا الشمس كورت بدوان جنجوبا إزنجي دواكو nga Allah subhanahu wa ta'ala ajizikiza ngekitangala kyayo kigenze kuwirat ezingiddwako Allah jijjewo tabaraka wa ta'ala enjuba tosoma dda ku njuba nga kabonoka enkomerero ngegenda kuva gyegwa manye egenda kuva gyeva oba egenda kugwa gyeva twakasoma kera twakalaba ni Allah gamba azza jalla ntimakasera enjuba bweribe ezingiddwako bagambi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bategeze enjuba egenda kuzingibwako mwana wattu ekitangala kyayo Allah kijjo tabaraka taala ezikire alagama wa idha an-nujumu inkadarat tatanatharat wa azlamat emunye rozimanga munoko bazibere kubanga zikunkumuka munoko zigere kubanga zikunkumuka zizikire la hawla wala quwwata illa billah zigwawa zikunkumuka zigwa kuno kunsi zikunkumuka zigweyo mu mayanja zikunkumuka zigweyo mu bibira zikunkumuka zigweyo mu nsalu zikunkumuka zigweyo mu bibuga zikunkumuka zigweyo ku bantu zikunkumuka zigwa ku bantu munyeza Allah tabaraka taala obado zizikidde obazifanana zitya obaziri zitya Allah yamanyi tabaraka taala ali muhimu nti mwana watu emunye zikunkumuse okuva ku ggulu Allah gamba tabaraka taala wa idha aljibalu suyirat mujukire mukasere ensozi wezibiriranga zitinga kugamba zonna la hawla la quwwata illa billah nga zikunkumuka ensozi zonna nga zigudde Allah zitesezza tabaraka wa taala ensiyo nefuse musetwe Allah ensozi azijjewo subhanahu wa taala ensi eri mukuberanga enyenyezebwa ensi enyenyezebwa Allah subhanahu wa taala alagidde enkomero kuberanga yimirirawo ensozi zonna takunu haba'an manthura zira kuberanga nfufu zonna nfufu watakunu saraban zigera kuberanga Allah zijjawo subhanahu wa ta'ala Allah gamati wa idha al-isharu utilat engamiya zama wako engamiya emagi badde singo kubere yebbeyi mu bantu engamiya wala hawla wala quwwata illa billah utilat la yaltafitu ilayha ahad omuntu tagenda kuberanga zitunulira zonna bazire sawa ziri awo zezimanyi ona alikubiye naye nanyinizo ali mugenda masuga Allah tabaraka wa taala wa idha al-wuhushu hushirat jumi'at wa hiya mar'uba wa mafsu'a ensolonzi enkambwe zomanyi zonna nga Allah zikunganyiza tabaraka wa taala zonna zimaze okutya ezalinga zitisa abantu kuno kunsi ezalinga ezobulabe kuno kunsi iyabogolanga obuggozi bitonde byonna ebyekanga ensolo yingidde ku kyalo empologoma eri ku kyalo amawulire ne gasomebwa TV neziragibwa abantu babira ku bunkenke ne yawmal qiyama jumi'at zigenda kunganyizibwa maruuba
nga zitidde mafuzu'a zonna zitidde. Allah gamati wa idhal biharu sujirat mujjukire ennyanja bwe ziribeera nga zikoleezeddwa omuliro ta'jijat oba ta'ajjajat niranan mushta'ila. Allahu akbar, nga zikoleezeddwa omuliro ogubumbujja. La hawla la quwwata illa billah. Tuwangala n'amazzi wano tugakozesa era tuganywa era tuganaaba tugafumbisa emmere naye yawmal qiyama amazzi ago gye genda okuva gugenda kufuuka muliro. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atutaase tabaraka wa ta'ala. Allah gamba azza wa jal wa idha an-nufusu zuwijat wa idha an-nufusu zuwijat, emyoyo bwegiribeeranga giddiziddwa eri emibiri gyajo. Wala hawla la quwwata illa billah. Wa idha النفوس زوجت عادت الأرواح إلى الأجساد بجربيرانغا جزدوا إليهم برجاجو أو قرن المؤمنون بأزواجهم وبا موانا واتو نموذفون ليدالا وبا بكيزا بجربيرانغا بزدوا إلي بچالا بابوي وبا حولنا إلي بچالا بجنا ولا حول ولا قوة إلا بالله وبا بكافيري بجربيرانغا بزدوا إلي الشياطين زابو زباسين زانغا زنسولا makuru gonna wegalimu aya yekitiibwa. Wa idha an-nufusu zuwijat, bwibirange emyoyo gizididdwa eri emibiri gyajo oba abakkiriza baziddwa bagattiddwa eri bakyala baabwe mu bakyala b'ejjana oba abakafiri baziddwa eri shayatini zaabwe zibasinzanga, embeera zigenda kubeera zitya. Omubaka agamba nti wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat hadhihi allati dufinat wa hiya hayyatun bi ayyi dhanbin qutilat. N'abaana ab'obuwala abazikwanga nga balamu bagenda kubuuzibwa lwaki bazikwanga balamu, bagenda kubuuzibwa bakola zambi ki okubazikanga balamu. Wala hawla la quwwata illa billah. Suratu at-takwir, Allah gamba azza wa jalla mu suratul infitar agamba idha as-samaa'u fatarat, eggulu bweribeera lizingiddwako. Allah gamba jukira eggulu bweribeera nga lizingiddwako. Allah alifunyiza tabaraka wa ta'ala. Wa idha al-kawakibu intatharat, emunyenye zonna zikunkumoze ziweddewo zizikidde. Wa idha al-biharu fujirat, jukira ennyanja amayanja oceans bwe ziribeera nga ziwaguzza amazzi gaazo gatandise okujja. Mwalaba tsunami wano, temwalaba tsunami abaluganda bitiibwa kati zigenda kubogoza zijje ngesanyayo busa kyokka nga muliro. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ziwaguza amazzi okujja eri abantu ninga gafuuse mafuta agakabwasi muliro. Wa idha al-quburu bu'thirat, jukira ne kabuli entaana abantu mwe bali mwe babasolwalira emyaka n'emyaka. Jukira akaseera bwe ziribeeranga zizikuddwa nga zasamiddwa zizukuddwa abantu batandise kufuntiramu bagendere Allah tabaraka wa ta'ala. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Omwoyo gugenda kumanya mu kaseera ako kiki gwakulembeza okukola ne kiki gwasembyayo okukola. Allah agamba tabaraka wa ta'ala musome sura endala suratul inshiqaq. Allah agamba idha as-samaa'u shaqqat, bweribeera eggulu nga lyeyasizaamu. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, nerigondera Allah subhanahu wa ta'ala. Ate ng'era kikakata kulyo okubeera nga ligondera Allah subhanahu wa ta'ala. Adhinat laha an tashaq, mwana wattu ligondedde Allah tabaraka wa ta'ala okubeera nga lyeyasayasa. Allahu akbar. Lwaki? Kulokubanga Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubeera nga liragidde bil inshiqaq, okweyasayasa. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wa haqqu laha an tuti', Allah agenda diragira tabaraka wa ta'ala. Adhinat laha an tanshaq, Allah tabaraka wa ta'ala agenda diragira kubeera nga likola ki nga lyeyasayasa lyeyasayase. Kulokubanga Allah agenda kubeera nga liragidde nti ye lyeyasayase eggulu ate nga kirikakatako kubeera nga ligondera Allah tabaraka wa ta'ala era ligondera ekiregero kya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah gamba wa idha al-ardu muddat, mujjukire ensi bweribeera nga eyanjuluziddwa. Amakulu nti buli kyonna ekiriko kisese kyonna ekiringa eri flat yonna nga eyanjuluziddwa. Allah subhanahu wa ta'ala buli bitonde byonna bisetezaawo, ensozi azijjewo, emiti agijjewo, ensi yonna nga eyanjuluziddwa. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wa alqat ma fiha wa takhallat, Allah gamba tegenda ensi kubeera nga efulumya bijiri mu lubuto byonna munda waayo. Wa takhallat, egera kusigala nga njereere mu buli kimu kyonna ekizito ekiri mu ttaka, ekiri wansi w'ettaka, ekiri mu lubuto lw'ettaka kigenda kubeera ku nga kivaayo. Wala hawla wala quwwata illa billah. Allah kyagamba tabaraka wa ta'ala agamba nti idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Allahu akbar.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. الله قامتي تبارك وتعالى إذا زلزلت الأرض زلزالها انسبي ربانجي نينيزدوا أو نينيزوا الوايو الله لا ديد تبارك وتعالى tetumanyi musisi bino tulaba byakunsi bya musisi toera ko musisi nesi Allah agenda jinyenya subhanahu wa ta'ala okumanya agenda jinyenya wa akhrajatil ardu athqalaha agenda kujjaye bizito byayo Allah biyagiterekamu abafubo nabajirimu ebintu ebigimu wansi byetumanyi nebye tutamanyi byetwawulirako nebitutawulirako byetujja kufanga tetulabye Allah agenda azza jalla kulagira ensebi jeyo tabaraka wa taala era mukaseera ako Allah gamba nti omuntu agenda gamba nti malaha ebadde ki maladhi hadath kiche kiguddewo wa maladhi hasal kiche kiguddewo wa maladhi hawala istiqraraha ensi kiche ejwa chevudde mu butebenkero bwayo bulijjo tujibeerako tujiwangarako niye kiche olwalire ebadde ki Allahu akbar walillahi alhamd kiche kibadde olwalero lwachi Allah gamba nti yawma idhin onakolo ennyinyi tuhaddithu akhbaraha egenda kutegeeza egenda kwogera mawulire gaayo mpaka gamba nti egenda kuwa obujulizi bwayo ku bantu bannange tukola bikolobero tukola byetukola nga tuli mbifo byekusifu tuli mbifo bibatatumanyimu tuli mbifo nga tewali atulaba okujja ko Allah tabaraka wa taala naye ensi kulaba ensi kwoli ekulaba era egenda kuwa ko obujulizi masuga Allah tabaraka wa taala Allah gamba nti yawma idhin onakolo enyenyi tuhaddithu akhbaraha egenda kwogera mawulire gaayo egenda kuwa obujulizi ku bantu tigundi yayendera ejindi mu kifo bwe kiti kusawa bweziti gundi yabbire gundi yakola bwati gundi nakola bwati tukhbiru akhbaraha ewe obujulizi bwayo masuga Allah tabaraka wa taala bitulabanga byokuzanya tulaba nti bitonde n'ebitonde bisinza Allah subhanahu wa ta'ala ebitonde bye bitegeera wadde nga fote tutegeera bisinza bitya ne Allah gamba nti tukhbiru akhbaraha egenda kubeeranga yogera mawulire gaayo tuhaddithu akhbaraha Allah ko tahki akhbaraha yele kuberanga yogera mawulire gaayo so Allah azza jalla tutase makasebe berigorira mawulire gaayo natatuwa ko bujulizi bubi olanga tuwa ko bujulizi obulungi masogo kitiwa Allah tabaraka wa taala Allah gamba nti wakyegenda kuberanga atuka ku nsongezo bi anna rabbaka awhalaha kulukubanga Allah tabaraka wa taala agenda kuberanga ajiragidde katika kasera kenyina ko kujjayo embera zaayo Allah gamba nti yawma idhin okunako olwenyini yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum bagenda kuberanga boolekera bagenda kuberanga batandika okutambula bagenda eri Allah tabaraka taala nga ashtatan bibinja lwachi liyuraw a'malahum barabe emirimu gyabwe gye bakoleranga kuno ku nsi Allah gamba nti faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara buli muntu yenna ayakola akalungi nga kalinga kapeke kakalo nga kalinga akanto kasembayo butinigwe komanyi simbayo butunenga kalungi wakakola yarahu agenda kalaba era Allah agenda kamusole mu empira tabaraka wa taala wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu no muntu yenna alikola katono konna nga kabi era agenda kalaba so wechitiwa Allah tabaraka wa taala atutashe ogoda bitiwa mutufu embera zigenda kuberanga nzibu nnyo soba Allah tutasa tabaraka wa taala ensi etandise okufukumuka eggulu litandise okunkumuka empewo etandise okungunta ebintu bitandise okwono ebintu kati embera zikyuse n'ebyo byonna ebirozo byakaseera ako bigenda kuberanga bigwa kuba kafiri kubanga enkomero egenda kwimira okubo tusoba Allah azza wa jalla tutasa tabaraka wa taala bye Allah subhanahu wa ta'ala byagenda okusasira abakiriza kyagenda kubajjawo ng'ebintu bye tebinnaba era Allah kyagamba nga mmaliza nti ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد ekintu tekizadde kigenda kukyerabira ekintu ekiro lubuto kigenda duzala ogenda kulaba abantu nga balinga abatamidde naye nga tebatamidde walakin adhab Allah shadid wabula bibenezo bya Allah tabaraka wa taala okitiwa Allah subhanahu wa ta'ala tumasaba tuwangaze tugende mu maaso n'okulaba embeera zino biidhinillahi tabaraka wa ta'ala tugenda kulaba era tugenda kweyongera mu maaso
nokulaba qiyama kati kyama kitandise okuyimirirawo biidhnillahi tabaraka wa taala wama baada dhalik kyekigenda okuddako tubirinde mudarisa fegenda okuddako biidhnillahi tabaraka wa taala subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sabu wachitiba allah tabaraka wa taala atukumire kubukkiriza atukumire ku tawhidi atukumire ku kumutya atukumire mu kugondera mbaka sallallahu alaihi wasallam bwali batusize biseera byaffe ebyo tujja muno mu nsi atujjemu gatunzikira ku tawhidi gatungirikiza ku kumwawula gatunzikira ku kubeera nga tulangirire muno mu nsi tutawali asinziba mu butuufu okujjeko Allah tabaraka wa taala atenge kigambo ekyo tukyogera ddala kuva ku mitima gyaffe era nga tukisa ku nnimi zaffe era nga tukitegeera amakulu gaakyo era nga tukola bye kigamba era nga mwana watto tukitegeera bulungi nnyo obulombolombo bwakyo tukitegeera bulungi nnyo empazi zaakyo Allah rajjo tusasira nakyo tabaraka wa taala nenga sabanga nnyo Allah subhanahu wa taala okubeera nga tujja muno mu nsi nga tuli basiraamu Allah tujja muno mu nsi nga tuli basiraamu Allah tujja muno mu nsi nga tuli basiraamu obusiramu bwennyini buyatumira ababaka b'okujja eri abantu obusiramu bwennyini omubaka bwe nabo sallallahu alaihi wasallam obujjuddemu tawhidi obujjuddemu aqida n'okwawula Allah tabaraka wa taala naam